kya enale mu buyinza omuvubuka Moses Ssimbwa yaunikiriza abantu boyalumiriza abannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti okubagulirira ne babalagira okulumiriza gavumenti ya kuno okubeera emabega w'okubatulugunya n'atuuka n'okufuna obulemu ku mubiri gwe bwe yagambye nti yabufunira mu kabenje so si mu kutulugunyizibwa bantwala e Nairobi bwe natuuka eyo kyategeera nti bali kuntwala mu conference bwe natuuka mu conference bankoba ebigambo bino nti yogera nti gavumenti ne yakutulugunya olw'okuba nti nali nzira se nga n'ejendi ezira baba wange ezira mama wange nayogera ebigambo ebyali ku TV mwena mwena byemwabona Ssimbwa yasabye omukulembeze w'eggwanga okumuwa obukuumi obw'enjawulo oluvannyuma lw'okwekengera nti yandituusibwako obulabe okuva eri bannabyabufuzi abali ku ddulivuganya gavumenti olw'okubanika Mr. President nsaba security erijja okunnambaku okunkuma kuba ebigambo bino ndibyogera nti bannamawulire ebintu bino boona gye bali bali bibiwona bwe yibanga n'eddame lyange ndikulamira wano Mr. President kasatu munana gye mukulembedde essente ze mwandikutte ne mukola ebintu ebyandiyambye ebyannayuganda ate muzikwata ne mutandika okubuzaabuza bannayuganda kwoteka n'okutandika okubuzaabuza abalala nti no mugenda kubagulirira wabula Ssimbwa si yasoose okulya ebigambo bye nga ne Eric Mwesigwa gye buvuddeko yawuniikiriza eggwanga n'ensi yonna okutwaliza awamu oluvannyuma lw'okubuzibwawo abagambi bw'okubeera ab'ebyokwerinda ne batuuka n'okumwokya paasi mu kifuba ne baŋŋamba Gwene president wo mwina vimu plani okola netu ago tubulire biki omwagala okola ne magaba kama bage zendi jino set guys sina chemanyi zile chagula simsembera gako simumanyi nje simulebo bulabi kwagala ona yagala omuntu Mwesigwa oluvannyuma yekyusiza mu kitinge mbazi n'agamba nti ab'ebyokwerinda tebamuwambangako wabula nga yawambibwa bannakibiina kye kya NUP ne bamutulugunya era ne bamuwaayo akasente alumiriza ab'ebyokwerinda nti be bamuwamba kyokkono n'avaayo mu lwatu n'asaba magye okumuyamba gamuwa obukuumi kuba bansuubiza okumpa miliyoni ataano ne baita mpa yadnemitwali akakadde saakafuna mu NUP ebyaddala bino byenjogera so manya kujja propaganda yabadde atambula nga baleeta abantu simanyi alina tocha alina byatuusiddwako That's why kiwa mulaba nga ndi wano ndikogera njagala mbagambe sula engabo ebadde yonna yonna ebadde etambula nti bino byantuusibwako si gavumenti si yabintuusaako byakolebwa kibiina kya NUP akatayi tekasala kubo Mwesigwa n'avaayo ne yeetondera eggwanga ne bannakibiina kya NUP okubawaayiriza nti be baamuwamba ng'agamba nti yasuubizibwa ensimbi akyuse ebigambo bye wabula eby'embi ebyamusuubizibwa tebyamuweebwa era yalumiriza abakulu mu magye okumugulirira gavumenti eno bwebanga yo eraba Mwesigwa nga talina loloji ya pure nga kusaidi yaabwe bwe balaba nga sina kyenakola nga basazo ogamba nti no baganya otuukiriza obweyamu bwabwe nze kyemmanyi nine mukama katonda wange eyantonda era kyemmanyi katonda ono omulamu eyatutonda ku nsi kuno n'atuusa ku nsi kuno buli ekikolebwa kijja olw'ekigendererwa ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP David Lewis Rubongoya akyomedde gavumenti eve mu kwekangabiriza ng'egulirira abantu ababeera batulugunyiziddwa okubisiba ku bannabyabufuzi abali ku ludda olugivuganya wabula ekangavule basajja baayo abafuuse ekyo nga mu kutulugunya bannansi kubanga kino kye bakola ekyogenda nga bagulirira abantu tekiyina we kitwala eggwanga lyaffe tekiyina we kibayambira kubanga obujulizi bwonna bwonna we buli era ttaimu ejja kutuuka tujja kumekea shuwa negatona ngalina ffe nti wali obwenkanya Rubongoya era alabudde bannayuganda okwewala okukozesebwa olw'obusimbi obutono obubeera bugenda okubaweebwa wabula bakolerera okulaba nti ebikolwa nga bino bikomezebwa mu ggwanga ndabula abantu baffe naddala abawagizi ba NUP temuyingira mu bidiirizi bwe bityo kubanga bano abantu kye bakwagalako katoyo Ssimbwa omulimu gwe guwedde kubanga bwe kye bakwagalako gwegenda wali mu mawulire n'oyogera bw'omala kwogera ebyo biba biwedde bade balina kye bakwetaaza omukulembeze w'eggwanga Jenerali Kaguta Museveni yaweze nti wakwongera okwanika obuzina bwa bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti kubanga bye bakola byonna abimanyi bulungi What these young people are saying is true
at the right time we are going to expose them. Tekina manyibwa ani mutufu oba mukyamu mu nsonga eno, wala bannayuganda bangi bakyavaayo okulumiriza nti abantu baabwe bawambibwa ne batulugunyizibwa bya nsusu. Era bangi ne gye buli eno tebalabikangako ng'emmotoka ekika kya drone bangi ku bannayuganda gye balumiriza okukozesebwa abagambibwa okubeera ab'ebyokwerinda mu kuwamba bannansi abavaayo n'ebisago eby'amaanyi ku mibiri gyabwe. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika.